Muy bien. Yoka masasi. Bayaki ndeko ya oyo kutu bazalendu balokoti. Balembi nde oyo etikali ba atibal. Antibal. Ba atibal na bango. Gouvernement mobimba kaka soko tali. Tala ba ba bombo na bango. Ba bombo na bango bazotambola nango. Ah, ba mugunga, oyo nde kwe yaki na ba mugunga oyo. Eh. Oyo ba mugunga zoi. Ndeto ba nomona yango. Donc elle repelier comme il a pembe, zike comme pembe. Donc na balolemo ekatani. Balolemo. Ba bongo, ah okolokotana nini okotika nini ya. Yo kama kama. Seki ndani seki. Ba 12.7 na misusu eza kuna. Bibembe misusu tondi na zamba awa. Ah. Anyumba zetu kabisa. M23 na RDF basha bibomola byetu kabisa hapa Kibumba. Ya Benjamin, yengi ni nzu yawe si. Ni yanje kabisa. Oya ko abasezi ndikura bari bombo isi mwana. Bari bombo turabarasi. Okay okay. Nanjye yange ngiyo. Eh zose bazi bombo ye kabisa. Ariko ndi kwishuri. Ah Ah usipiga risasi we. Anyumba zetu kabisa. M23 na RDF basha bibomola byetu kabisa hapa Kibumba. Yaye. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera. Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo okulwanagana kukyagenda maaso wakati w'abayeekera ba M23 n'amagye aga FADAC era nga we twogerera okulwanagana kukyali kw'amaanyi. Abajasi bano aba SADC bakoze olulumba sinzigu ku bayeekera aba M23 bakoze olulumba mu bbanga ne ku ttaka wansi. Wabula okulwanagana kwabadde kw'amaanyi wakati w'abayeekera ba M23 n'amagye gano aga SADC era amawulire agava mu Democratic Republic of Congo mukitundu ekimanyiddwa nga mukitundu ekya Sake kigambibwa nti abayeekera bana ba M23 babadde bakyefuze dda nga be bali mu kitundu kino ekya Sake. Wabula kigambibwa nti olulumba olw'amaanyi olwakoleddwa abajasi aba FADAC basobodde okubagoba era abayeekera bano baddukidde mu kitundu ekya Bukalala ne Kingi 20 kilometers okuva mu kibuga ekya Sake. Ngokulwanagana kuno ko kukyagenda maso Eastern Democratic Republic of Congo kigambibwa nti abajasi aba FADAC ku mulundi guno baze n'amaanyi mangi nga bali mukozesa drone nga atera bongera kuno okubanga ne kutaka kwebali nga bakola ennumba eze njawulo. Ate mu kitundu ekirala ekya Kibumba kigambibwa nti abayeekera bana ba M23 babaddewo wabula kigambibwa nti baagobeddwa mu kitundu kino oluvannyuma lw'okulwanagana okw'amaanyi okwabaddewo n'okukasuka bbomu okuva mu bajasi bano aba SADC. Kigambibwa nti bakoze olulumba ku bayeekera bana ba M23 mu kitundu ekya Kibumba era kigambibwa nti abayeekera bano baabagobyemu ennyumba zirabiddwako nga tekuli mabaati ezisinga zaasanyizibwa nyiziddwawo ebintu bingi byononese mu bitundu ebyenjawulo omuli abayeekera bano aba M23. Tebuvuddeko Pulezidenti w'eggwanga lino erya DRC His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavuddeyo yayise meeting era mwabaddemu ba generals ab'enjawulo nga bano bonna babadde mu meeting eno nga
ababuza ku kigenda maso Eastern DRC oluvannyuma lwaba yekera ba M23 okuwamba ekibuga kya Shasha n'ebibuga ebyenjawulo nga bagenda basemberera ekibuga Goma. President Felix Tshisekedi yababuziza era omukulu ono yabadde munyivu nga ababuza ku kigenda maso mu ddwaniro era kigambibwa nti ku mulundi guno abajasi aba FADAC baze n'amaanyi mangi baze n'obukodyo bungi nga bano baze bewera nti tebajja kukkiriza abayekera bana ba M23 okuwamba ekibuga Goma. Naye nga abayekera bana ba M23 buli lukya bongera okusemberera ekibuga kino Goma. Tukikira bunyi nti omwaka oguwedde President Felix Tshisekedi yalabula abayekera bana ba M23 n'abagamba nti ekibuga Goma Red Line singa banagikrosinga President ajja kololumba ku ggwanga erya Rwanda. Era abayina abayekera ba M23 bazza omuliro ne balabula President Felix Tshisekedi ne bagamba nti bo bajja kununula eggwanga lyabwe era bo bajja kununula eggwanga lino erya DRC okuva mu mikono gy'omukulu President Felix Tshisekedi. Nga ne President Paul Kagame naye yamwanukula n'amugamba nti tamutidde ng'ebintu by'entalo ke kazanyo ke abimanyi bulungi ebintu by'okulwanagana kakati ng'obunkenke bukyali bw'amaanyi Eastern DRC ng'okulwanagana kukyali kwa manyi kumpi n'ekibuga Goma. Nga bayekera ba M23 baagala okuyingira ekibuga kino ekya Goma kyokka ate nga abajasi bangi tebabakkiriza kuyingira ekibuga kino ekya Goma. Abajasi aba SADC nabo balabiddwako nga bafulumya ekibuga kino ekya Goma nga boolekera ekibuga ekya Sake oluvannyuma olw'abayekera okubanga baabadde nga ekitundu kino ekya Sake kiri mu mikono gyabwe n'ebitundu ebyetoolodde ekibuga kino ekya Sake nga biri mu mikono gy'abayekera bana ba M23. Kakati amaje aga SADC galabiseeko nga gafulumya ekibuga ekya Goma nga goolekera Sake okulaba nti geegatta mu ddwaniro ng'okulwanagana kuno kwabadde kwa amaanyi nnyo n'ekibinja kya Wazalendo nakyo kyabaddeyo kibuga kino ekya Sake. Era ekibinja kino ekya Wazalendo kyalabiddwako nga kiwaganga kiselebratinga nga bagamba nti bwe twogera bafunye ku mmundu z'abayekera ba M23 oluvannyuma lw'okulwanagana okwabaddewo okw'amaanyi basobodde okuba nga babasuuza emmundu ezo era abayekera bana ba Wazalendo balabiseeko nga bali mu kujaguza nga bagamba nti bo abayekera ba M23 babeesobolera. Stay tuned and don't forget to subscribe.